Alright, yes, yekumide ku mukutu Good Talent chokola kye kisingira ddala okubeera ekyakabi era nga tukola naffe kyamanyi okubanga tukutuusaako amawulire gaba gatambula mu ggwanga Uganda. Yes, kakati mukwano gwange, yes, omulabi wa TV eya NBS and of course ng'oli mulabi wa music oba ng'oyagala nnyo Ugandan music. Bengenda okubanga nkutuusaako abagudde mu mukwano oba ekigambibwa okubeera nti bali mu mukwano ogw'amaanyi be bantu bano. Of course staff bitumumanyi akola wali ku NBS and of course n'omuyimbi era Vivian Tendo ng'ate Staff B sitakoma kubeera nga just presenter ku TVM wano mu ggwanga wabula ng'ate era naye muyimbi. Bano ababiri kitandise okubeera nga kyeyoleka lwatu nti bano ababiri balina okuba nga bali mu mukwano ogumaze akabanga oba ogwakatandika. Nga kino kyaddiridde oluvannyuma lw'okubeera nga yes babadde balinako tuwa gye bakoze era ebifaananyi ne bibeera nga bikubwa. And of course omukulu Staff B n'abeera ng'ate abiteeka ku page ye eya Facebook, then abantu abavudde ne babeera nga babikomentingako nga balaga nti yes kino ekintu baali bakizuula dda because balina relationship nnene nnyo ebaddewo naye nga bino ebifaananyi badde tebinaba kubanga bijja bigoberera relationship eyo. So kakati omukulu Staff B we yabuuziddwa ku nsonga eno yagambye nti banaye abantu lwaki mwogera ebigambo bingi, lwaki mubeera mu kukola samwasamwa gwe batababuuzizza oba gwe mutategeera. Ye yavudde n'agamba nti ye ne Tendo oba Vivian Tendo babadde mu studio nga balina akayimba ke bayifumbako omukwano era nga akayimba kano bakayita Hello. N'agamba nti kati okubeera nga bakoze naye tuwa zezimu ku pati zigenda okubeera nga zirabikira mu vidiyo eno eya Hello naye nga nte gamazima era nga waba olaba ebifaananyi biraga nti wama kituufu eyinza okuba nga takoma kubeera bubeezi vidiyo kubanga era abantu bano tekuliko ayina mukazi tekuliko ayina musajja bonna bonna bali singo. Kitegeeza kyonna kyonna kye baba bakoze baba tebakikoze mu nsobi naye babeera bamaze okushutinga akavidiyo babeera nga tebakigala beeyagala tuufu tewabeeyi wagenda kubeera nga abakuba ku mukono naye ng'omanye engambo zino zitandika ng'ezisaako ogenda okulaba nga abantu bakoze eki beezaddemu ba bebi. So right now amawulire agaliwo geego Staff B ne Vivian Tendo teweekanga nnyo ng'olabye ba bouncing baby oba balina e bouncing baby oba nga bafunyeyo omwana. So kakati galiwo mu industry eya music omukulu Staff B okuba ali ku NBS and of course ne Vivian Tendo nga music industry omutegeera bulungi nnyo balabika tebali mu kukola bukozi video obula nga video bagikoze nga kapo. So sigenda kuba nga njogera bingi galiwo nzija kuba nkunoonyeza story gye nabeera ng'eggwera era nja wakati wa Charles wamu ne Asia. So for now sigenda kuba nga nsukkawo just nja kusaba Mukama Katonda abeere nga akunkuumira. Bye.